Yes, yona Justin Zida okubanga we ku media ku Pregen Media TV nkwebaza bwebaza ne nkugamba nti subscribing onyigena akakade osobola okubanga ofuna updates zigenda maso mu ggwanga ebinje byegenda maso mu ggwanga naye mbadde sinatandika biba olw'ensonga nti nange mbadde muko bize mikolo gibadde gintwala nabagamba tukwate mikolo photographer and videographer waka wafali professional nyo so ulo tuita mne tuwa tukole romu kolo kusente ntufo so tu recommendinga namba yangeli 079-1790-96 so ulo kubanga you reach out to me nemba anga tuwa kengeje tukwa saganye nsonga ze mikolejo na yenga jejibade jinkute scientific weddings kuchala bichebi webi jejibade vinkute muko nga sola bama ulile na ye unako regulo esawa nga abili musatu ezaka itawo ebulai sawa emu wezo lunaku Uganda updates za deziva mu Jordan fena tumanyi nti wabadewo enteka teka yokubanga bajewa wakadama benja ulo abali stranded monseze enja ulo na ye wabadete wanaba wanteka teka ejayo bana bali Jordan era abakadama asinga ababadde ba inboxing nga bangamba na ye lwaki Jordan tebajifaako lwaki okitegeera so nga connection between Jordan n'okubanga tusobola okutuuka kubanga mu Jordan temuli embassy ya Uganda so nga abaana bano balina okukozesa embassy ya Saudi Arabia okusobola okubanga babatuukako okitegeera so first repatriation yabadde Jordan yasobodde okubanga yabadde successful ba bakadama benja ula babadde stranded e Jordan basodde okubanga abajjayo era nga bano mu namba abadde bakadama 29 babadde 29 basodde okubanga bavayo e Jordan era nga wenjogerera olunaku olwalero abana basodde okubanga batuuka okuva wali mu Republic of Riyadh olw'ensonga nti bo bayitidde Saudi Arabia okusobola okubanga bakoma wano e Uganda era nga olwalero embassy ya Uganda wali mu Riyadh Saudi Arabia esobodde okubanga ejjayo toto y'abanna Uganda oba bakadama bange 286 okusobola okubanga yes bakomye wano mu ggwanga okusobola okubanga beeyagala osegera yadde Entebbe International Airport bajigala na ye embeera ya repatriation nnyonyi be batuukako ne basobola okubanga bakola ki bakomawo era ng'eno exercise yagenze maaso okuba nti yatekinze place like one day ago kubanga bambi bakimayi bana abaana jukira abaana abasinga amalayozi contract naye nga access ku office teriyo so simanyi nsi kyendala ebulayo naye nga kimanyi wakyaliyo abaana bangi naye gwe oba ofunye omukisa ogukomawo osobola obuulirako munno engeri gye wasobodde okubanga okola ki okomawo naddala abo abakomawo bakubeera n'ebyokkomawo si kumala maanyi naye nabyo si byangu olw'ensonga nti bakuteeka mu quarantine ate ogenda okwekanga nga gwe ali osasula ebintu ebisinga mu quarantine eyo ate bino bijja mu science nti ate quarantine we gwanga story gye nabawa ennaku zo ziwedde 14 tebaagala kutta kyokka osasula so naye bamu science waatyo naye nga kyemmanyi ensonga zino zijja kuggwa era twebaza bonna abasobodde okubanga kibakwatako kubanga bajjayo abaana bano bakadama babadde Jordan ne Saudi Arabia kubanga yabadde repatriation esooka y'abaana okujja abaana bali Jordan gwe gwabadde omulundi ogusooka so twebaza buli yakikoze era n'abaana asobodde okubanga batuuka naye nga wano ku Pregen Media TV fe tukuwa updates ezigenda mu maaso mu ggwanga likinga commentinga subscribing then osobola n'otubuulira ensi yoba tebannatuuka yebintu webityo tunyumyemu tusobole okubanga nga bannamawulire tugezaako pushinga eddoboozi ne libaako gye lituuka okusobola okubanga oyambibwa.